naye tubeere bagumiikiriza. Tulibeera bwe tuti, tulibeera wano ng'amawulire gasoma nti Museveni afudde. Ate bwali bafudde teri kigenda kukyuka mu nsi okuggyako liri basanyu ki? Abasiraamu mubeere bagumiikiriza. Abasiraamu mubeere baki? Amawulire Agentiisa gakedde okusaanikira NUP yonna. Uliriza kakati nno ntandise. Ampuliriza ntandise. Amawulire Agentiisa nkusaba n'obwombeefu otunulira akatambi kano nga tugenda mu maaso katunulire n'obwegendereza. Ngenda kuba nkubuulira. Amawulire Agentiisa gakedde okutubuutikira ku National Platform. Ampuliriza tambula ne Haji Miti musomi wa dduwa. Ennamba y'esembye 15 ayina ekizibu wenna. Naye nga sinaba kubeera nga nkwongereyo mu katambi kano, kankusaba vidiyo sooka ogitekeko ekigalo kyojuwe ekigalo. Ate omupya kankusaba osooka osubscribinge ku mukutu gwaffe guno ogwa AKTV, nagamba mukutu gwa muntu wa wansi yekka oyanyigirizibwa, y'ensonga lwaki tuleeta obutambi buno. Obwerabireko naawe otegeere era bwekikwatako bakirabe nabo bakyuse mu nkola, kubanga eno Uganda yaffe ffenna. Kaakati nno nsimbudde. Amawulire nkugambye agennyamiza, ageraliikiriza era nga gano tubadde tetugasuubira. Ku NUP nga ne President waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu Mitembo gamutwaliramu, nga kuleetedde ogawulire ogalabe era otegeere ddala ddala bannabyabufuzi oba bakulembeze be tutambula nabo bebo bennyininnyini be tulina okubeera nga tutambula nabo, tubeesige oba tetubeesiga, ye bannange ddala ddala abakuuma ddembe bana babuzaawo abantu baffe enkya n'eggulo, tubeesige oba tetubeesiga. Mu katambi kano ampuliriza ogenda kulaba ebitiisa, ogenda kulaba ebyewuunyisa era ogenda kubeera nga weewuunya lwaki ddala ddala Uganda efaanana bw'eti. Abantu baffe babuzibwawo, tubabanja enkya n'eggulo, tubuuza ani abalina. Naye nga kisinga okubeera nga kikwewuunyisa, laba akatambi akazuuse nga abakuumaddembe bennyini ba SFC abakuuma Mwami Museveni be bawamba bannayuganda ababuzibwawo enkya n'eggulo. Sigenda kuba nga nkwongerayo nnyo, sooka olaba akatambi kano tutambule. Omulwadde wange yatereera ne mubuuza mulwadde kyate, mbu omulwadde yali mbalala naye gwe wanyambako n'atereera njagala osooka ntegeera. Naŋŋamba siri wala nnyo, ne mubuuza oli wananga ndi wano bulenga ku mafuta aga Afrika. Kabanda akyatenda engeri abamuwamba gye bateeka ku nninga b'enganda ze nga babakanda ensimbi mbu balyoke bamute, era ssente obukadde 14 n'omusobyo nze yali atwala okuzimba mukyali kassanda kwe baatandikira. Nemugaa sikumanyi kati n'asika bw'ata oluggi n'atuulako driva, nze nali nvuga. Bwe yatuula n'akwata bw'ati wano mu nsawo n'ajjayo pisito. Pisito n'aginteekako n'annyonnyola n'aŋŋamba, omusawo olina emisango, bakama baffe bakwagala mu State House, tubadde tetwagala oba oleekaana oba okola eki, tugenda kutwala nga profession. Abawambi bagenda okwejjeereza Kabanda mu ttumbi ng'engoye, essaawa n'engatto na byonna bye baali basobola okutwala nga bakuulise nabyo. Omusirikale yatwala essimu yange gye yali akozesa yennyini nga yateekamu ne namba yi mu ssimu yange, nga ssimu yange yagifuula personal phone. Omulala nali nnyina essuuti yange gye napaakinze nga ŋŋenda ekyo, nali nnyina b'eŋŋenda omu meeting ng'ali mu kkooti yange. Omu ku bagwe baakwata ali muleeya. Agamba nti ku poliisi gye yaddukira okuyambibwa yavaayo buggo, abasirikale bwe baamusaba ssente banoonye abaamunyaze kwe kusalawo abalinnya akagero okutuuka lwe bagwikiriza, n'ayita poliisi eyabakwata ng'era baalina omuntu omulala gwe bawambi batere bamuggyemu ensimbi. Ne tugoba emmotoka n'engiraba nga mulimu abantu bana. Bwe twagoba ababooda emmotoka n'egenda e Kasubi, balaba bennyini abantu lugunya nga mwebali. Ne ntuuka ekira ne njogera n'abaaliwo, abaaliwo bo bambeerera bangu nti bano batwonoonedde erinnya, naye tugenda babonereza abalala baleme ate kukemebwa. Ejeri ya UPDF likakasizza nti abanyaga Kabanda baakwatiddwa nga babiri ku bo okuli Opio Regan ne Twinomu John Felix bannamagye b'ejeri kuuma omukulembeze w'eggwanga era baakusimbibwa mu kagulu essaawa yonna neyanyagiddwa aliyirirwe. Kituufu babiri ba SFC era bali mu nkomi ya poliisi. Netugende laba gye twolekedde, abasajja ba SFC be bakuuma Mwami Museveni buli waalaga. Kakati kisinga okubeera nga kikwewuunyisa be banyaga bannayuganda, era omwogezi w'amagye Brigadier General Felix Kulaije akakasizza n'agamba kituufu bakuuma Mwami Museveni era be babbye. Kakati nno mwebuuza
abantu abawambibwa ani abatwala daddala nga tukyagenda mu maaso n'okunoonya abantu baffe twebuuza abantu bana bawambibwa balamu ani yabawamba bwe tubanga ekyokulabirako tukifunye nti bano babiri ba mwami Museveni abamukuuma be bawamba omuntu ono Mukama Katonda n'amuyamba n'asimattuka ye n'awona era n'abategeera kati abawambibwa bannayuganda abalala baliwa era bye bino mwami Kyagulanyi kye yagamba pulezidenti wa Robert Kyagulanyi Ssentamu nti abasajja babawa obusente butono muzze mulaba bannayuganda bangi nga bakubwa amasasi nga battibwa naye ate kikwewunyisa ng'abatta bamukwata mmundu kati waliwo abantu abamu abagamba nti bo bakolagana nyira bagala nnyo mwami Museveni naye ng'ekikwewunyisa essaawa zino bali mmaziga bawoola bakaaba balaajana omusajja ono amanyiddwa nga Jingo Show muyimbi awalanye nnyo pulezidenti wa Robert Kyagulanyi Ssentamu yamuwalana nnyo natuka n'okwagala okulwanagana naye nawane ettaka ba NRM ebusaabala basobole okusinziirawo basendeo pulezidenti wa Robert Kyagulanyi Ssentamu wenjogera essaawa zino nga kyamutuuseeko dda ajja kiro zaako naye mwami Kyagulanyi yatugamba buli muntu yenna ojja kiro zaako wuno Jingo Show gaakabaga akomba katumulabe tweyongereyo nga naye alaajana bangamba bagenda kumpata tulina gye tusula kati essaawa zino tuli awo kyobola abantu abasinga bamenya n'amateeka olw'embeera ebwetyo mpola ettaka lino baalisenda batya era ennyumba baagimenya batya omuntu alaba obudde buno sooka omuzizeeko ke mabega omunyonyole bulungi baakera ku maca ne bagaba bagenda kukola oluguudo lw'ebusaabala ne basindika abavaliwo abo abo ne batutegeeza nti bagenda kukola ki bagenda kuyisawo round about saali kukuba wabula baali baagala ku expandinga babeere nga bakolawo round about era waliwe baasenda we bali round about yaba ebusaabala nga ku bitaala kakati oluvannyuma lw'ekyo ne bansuubiza okunsasula ssente zange ne nakati muno gwako tebampanga ssente zange njagala ssente zange bazimpe batwala n'ekyapa kyange ettakabaali baliramu nga lirimu ssente mmeka baabalina almost 200 million ekyapa baakitwala batya baŋŋamba tebasobola kumpa ssente nga sikoze ekisimaze ebbawa kyapa ne bampa kibayita acknowledgement kati nasigaza kipapula wabula mufo kya ssente ate bampa kipapula kyennina ekipapulanga kyo kiragaki kiragambo batwala ekyapa kyange mbu era bajja kunsasula naye nga bwe mbali akati ebbanga ligenze emyaka gigenze ate bakola bagamba tebalina ssente naye ndaba ekkuba balikola bana atena ludi wakolansi kitegeeza nsobola basobola n'okumpa ssente zenga nafanadda kitegeeza baliba baagala nsooke okufa balioke bazimpe bakwako ssente mmeka ku miliyoni ebibiri tebampanga ssente njagala ssente zange zonna ozaagala njagala ssente zange bakwate ssente zange bazimpe bobatuukirira bagamba ki bagamba bajja kunsasula era ssaawa zino we tuli wano tuli mu kkooti oweekitiibwa omulamuzi agamba tasobola kustoppinga pulojekiti ye busaabala kukola kyekubeera nga egenda mu maaso naye nze nga mbadde nsaba kkooti ebeere ya kisa amateeka bwe gaba nga mateeka gye gali nze kyemmanyi amateeka we gali okukozesa ekifo ky'omuntu nga tonaamusasula tinenda bakimenya amateeka mbadde nsaba amateeka gaveeyo nga bwe tuwulira nti kkooti ekola ki ekwasaganya ku mateeka mbadde njala ekkooti erwanire ensonga yange basobole okunsasula ssente zange kati kkooti yeegambye esazeewo ekyolunaku olwaleero kkooti yeegamba tasobola kustoppinga kigenda mu maaso ku luguudo ku ttaka lyange ku lw'ensonga olwadde baamala dda okukozesaawo naye nze mu kulaba kwange kkooti nze nsuubira esobola okukeera ku makya neteekawo puresha ne bansasula ssente zange buli lw'ogaana okukkiriziganya n'embeera okyuke nayo embeera ekukyusa kifuba kati wulira mukwano gwanga mpuliriza omusajja ono yawalana nnyo struggle n'agirwanyisa kati yessaawa afeese ku maziga akaabe afeese kumenyera akaabe ku maziga kubanga abantu bano balwawo kutegeera yessaawa nabo bategeere nga basulako ku street nti abantu badde bakabanga balaajana nga bw'otegeera nti abalaalo abaaleetebwa mwami Museveni bano nga babajja Tanzania naye nga banyalwanda bokka ampuliza Amawuliire Agentiisa galaga nti abantu bano abakyoli beerwanyeeko ni baba goba mu acholi kakati ya Amawuliire gamaze okubeera nga gakikakasa nti abalaalo bano abali mu 10 bagenda kuleetebwa mu Buganda era bano kiraga nti bagenda kuwebwa ettaka ku bwereere eri abo abaganda abali mu Buganda abatudde kati no yessaawa twekaabire bubango baddolooza nti watereera mbugu oliwo wagira NRM oli muwagira gavumenti ebyenkyukakyuka tebikkwatako yessaawa otegere nti ettaka lyo ligendagenda Amawuliire gamaze okubeera nga gakikakasa njagala ojjukira abakyoli beerwanyeeko ne balwanagana enkya n'eggulu n'abantu bano abantu bano baaweebwa dda n'amamundu ayogerako gwe bakuba ayogerako gwe basamba ayogerako ettaka lye balitwala kifuba kati no kimaze okubeera nga kikakasibwa okusinziira ku honorable Lutamaguzi Amawuliire galaga nti abasajja bano abalaalo
10 abajibwe Tanzania nga balina ne passport ze Rwanda siba na Uganda bagenda kuletebwa mu Buganda batwaleta kali yaffe soko kawulire balina okubaleta wano mu Buganda kuba bamubuuzizza nti owadde deadline abalalo bave mu mambo kabalagawa n'abagamba mbu balina kujjano mu Buganda nakaseke kuba yagidde ne nakaseke bagikole mu district bagita ngoma era di kanso ye nakaseke neegisa n'alagira abalalo bateke nakaseke Luwero, Gomba, Kiboga, Kyankwanzi, n'ebitundu bino byonna ebiri mu katokolido. Bano abalalo bemuyita abalalo mu ggwanga temuli mu ggwanga ly'abalalo bano Banyarwanda abave Tanzania ne Rwanda. Era ekyasinze okunsanyusa nti abo mumamuka be bakuteko basanze ne passport ze Rwanda. N'ekisinga okunewunyisa bonna abali wano nga ba refugees balina nanga muntu za Uganda. So kino nkisaba mukulu Museveni kubanga mu lukiiko lwabwe bamugambye nti ate abantu ba Buganda abaganda n'abagamba mbu ettaka lya Buganda lya Katonda mbu eri mu Western Uganda lyabo Banyankole baki n'eri omu Northern baki olina baki ne mu Eastern basogana baki mbu n'eri n'eryawano erya Buganda mbu lya Katonda mbu buli omu alina okujja afune wano n'olwekyo tuyinza okubanga tusirise wano olw'effujjo erigenda maaso wano okugabana mu ttaka erikolebwa ku bantu baffe Naye tubadde tusaba naffe ku mulundi guno tugenda kuyimirira wawo olutalo tulirumba tono nnyo abantu abo baffe abasinga abaludde nga batulwanira bonna baabagulaagula dda beekwekakweka tebasobola kwogera olw'okulya naye ffe abatono nnyo tugaa mukulu Museveni bw'oba olumirirwa nnyo abalaala awo balina gye baava n'obayingiza ano mu ggwanga take them to Western Uganda eyo wakyaliyo ettaka tulaba amafaamu manene ge mwafuna eyo naye eno katokolido gye mwesibyemu okusengulamu abantu ne babuzibwawo ne mukolamu ebyapa byammwe wano abantu ne bajja mu makote mukyabafaako wagenda kubeerawo akabiga olutalo olugenda okuddako kati lugenda terugenda kuva kukya lugenda kuva ku kintu kyattaka tukoye jogo naddala wano ebitukolebwako mu Buganda okubasembeza wano tegwali musango nti ate ffe tufuuke momboze tubeere ku nguudo kati mu mbeera eno bakomuredizi baffe ababuzibwawo abasajja n'abakazi batula mu parliament abali kudda oluvuganya government ne beekandaga ne bava mu parliament amawulire agentiisa agenna kugalaga nti ate abantu bano bagenda kudda mu parliament njagala owulirize ennyo akatambi kano waliwo akatambi ke nkuleetere nga honorable Mathias Mpuuga akkaatiriza ensonga eno naye nga kisinga okubeera nga kikwewunyisa Fred Rumbuye n'abasajja abalala baali baasomola dda ebyama nti abantu bano bali ku opposition mbu baalya ssente bakomewo mu parliament ng'abantu baffe tebamaze kubeera nga bonnange bazuulibwa gavumenti era nga baleetebwa sooka owulire amawulire gano oyinza okugamba byange ne honorable Mathias Mpuuga ekyennyamiza atakkaatiriza ensonga eno bannange abakulembeze baffe dada bakyali ku mulamwa oba baavaako sooka owulire ebigambo bino ubbanga ttono nnyo mugenda kuwulira abafuluma paliyamenti nga beekyanze bagenda kufuluma bagambe nti tukkiriziganyize ne gavumenti bagenda kunoonya abantu baffe babatuddize ffe katudde mu paliyamenti tuteese kino kyogedde mujja kkira mukasala ne mukazza kubanga endagaano etuukiddwako ensimbi eziisinganywa mu mikono bibaddemu Anita Amongi Semuju Nganda Jim Muhezi David Muhozi ne State Minister for Children or both mu parliament ya leero babadde mu kafubo ne boogera ensonga zino ebyonze mbyogedde mu bbanga ttono ne mugenda tandika okuliraga boziboozi tugenda kudde parliament tukisikiganyiza ne gavument bagenda kunoonya abantu baffe batuddize ekyo kiti kubanga sente zaayise dda mu mikono kino nkyogedde sikizaayo mugenda balaba nga bazibwe nti mbagamba ne muganda musajja abalimba kino kibagambye mugenda kirabako bagenda kulumba famire z'abantu ababulibwa abantu baabwe nkiddamu luli nkibagamba ekibanga ekigira butwakikuba ne mukisirika bagenda kuddamu okutambula okunoonya famire z'abantu abo okubagula n'okubatiisatiisa bakwate ekisawo kya ssente kutya namba bagitwale bagisuule mu ddiiro ly'omuntu bamugambe ziizo ddamu obyogereko genda ogambe nti omuntu wotaliyo teyabula nnuku ye yakugamba obyogere bakwate ekikapu kya ssente bakireke awo mu ddiiro kati abaana abanembavu be bajja okuyita bannamawulire bagambe bannange nti emmotoka eze wano n'esuula wano ekisente kino ngegamba tetuddamu byogera abaana abo ab'omutima omutono mujja kuwulira nga babula very soon mugenda kuwulira emboozi
nga abaga nti bali kuludda luvuganya batadde bibozi bozi nti aa tukiriziganyiza ne government bagenda kunonya abantu bafe batuwe ffe katudde mu parliament tutese mutakiwulira mujja kiwulira nkiddamu Museveni aba bantu si bantu baabo baba tebakyali famire zaabo aa ekintu ekya okubawamba temwalwanira ttaka nti oba wawamba ettaka lya kitaawe oba yawamba ettaka lya nnyoko nti mulwanira ttaka aa nsonga zaali za mutendera gwa ggwanga ne bw'onoolaba nnyina w'omuntu oyo oba mutabani woba bbaawo oba ani oba mukazi we ensonga za ggwanga Museveni ali mu kugezaako kulwana kukomyawo okulaga mbu nno agoberera amateeka nga byonna bwe tugenda obbiraba bagenda kusisinkana famire z'abantu abo era I want to appeal to those families please stand firm. Nkusaba n'obwombeefu vidiyo nosooka ogiwa ekigalo mukwano gwanga mpuliza tambula ne EKTV wuliriza akatambi kano aka Honorable Mathias Mpuuga oddemu ogattegatte ku bigambo by'owulidde ebyogeddwa mu katambi akaakavaako aka Fred Rumbuye ebigambo bino Rumbuye byayogera bimaze ne bituukirira abasajja bakomawo mu paliyamenti kubanga Rumbuye kye yayogera laba Honorable Mathias Mpuuga alinga akikkaatiriza njagala owulirize bulungi nnyo ekigambo kino oba ebigambo bino kubanga nakugamba ntuleeta akatambi ebigambo ebyoyo yennyini abyogedde n'omwerabirako n'omwewulirirako ng'ayogera oleme gamba ntuleeta propaganda ebigambo bituleeta nti si bituufu kaakati ddala abasajja bano bagenda kukomawo mu paliyamenti oba tebagenda kukomawo okusinziira katambi kali aka Fred Rumbuye ke yatukolera n'akatambi kano aka Honorable Mathias Mpuuga ke yatukoledde ng'akakasa ababaka abaali mu meeting eyo atenga n'oli bye yayogera wabula ng'ebigambo ebyogerwa onalaga nti bagenda kukomawo mu paliyamenti naye agamba ekigenda okubakomyawo ng'abasajja bamaze okubeera nga bajja nabo mu paliyamenti aba NRM oba ba gavumenti bakkaatiriza ensonga nti bagenda kuleeta bannayuganda sooka owulire ebigambo bino kubanga ffe byatwewunyisiza dda ebituggya enviiri ku mutwe tubadde ne meeting mu office ya speaker okusinkana oludda lwa gavumenti timu yange baddemu onabosomi junganda onabo Jonathan Odul ombaka wa Elute County ne onabo Asumani basalirwa timu ya gavumenti ekulembeddwa Jeno Jim Mwezi ngebaddeko Jeno David Mohozi ne onabo Oboth ensonga yesiza speaker abakulu abunafe natuyita kugezaawo kusala empenda wana bwotu nyonyonge gyebagezaako okumalawo akatubagiro akali mu parliament olw'ensonga ze twaleeta abantu ababuzibwawo abantu ababulijja abali mu kkooti z'amagye abakulu bano bategeeza speaker nafe nibatutegeeza nti beetegefu okujja mu parliament okwenyonyolako ku buli nsonga okunyonyolako buli muntu eyabuzibwawo okunyonyolako ku nsonga endala nga bwe twazirambika naye ensonga yaffe esigadde nti tujja kudda mu paalamenti nga beetegese okunyonyola era olunaku lwe banaagamba nti beetegefu okunyonyola tujja kuddayo mu paalamenti nze ajimiti omusomi w'ekitabo era omusomi w'edduwa nkozesa kyoto kino ekyoto kino kiba kitaggombolola lwaleero ku kyoto kuno kunyambira abantu bange buli muntu yenna alina ekizibu kye ojja ku kyoto kino n'osuulawo akabaani ne nkusabira buli alina ekizibu naddala mu abali e Bulaaya n'ompereza amannya naye nga suula mu kyoto kino ne nkusembera edduwa ne nkuggyako ebizibu nebiba bikusumbuye walemererwa mirimu ki ddala mu abali e Bulaaya abali mu nsi muno mu Uganda abalemeddwa okufuna visa nga ntegeeza eri abanaadamu ne nkozesa nkofu ku kyoto kuno namala okusindika enkofu eyo negenda ebanja amabanja ge bakubanjiza gonna gwe yalema okufuna okuweebwa haji miti nkozesa amazzi ku nnyanja kuno kumulengera ku mazzi wano haji miti nga mwenyimidde olwaleero ngaokumansira abaana adamu bwompereza ebiwandiiko byonna byobompeereza ngaoli e Bulaaya mbikwata nembizinga nemuwandika kapapula nembisula mu nnyanja nensaba Allah gwensinza asumulule ebyo byeba bikulemeredde awa visa agifuna alemedde ofuna omusajja omulungi amufuna sange ba ku namba 0752 87 15 15 nga tukyayongera okubanja baganda baffe ababuzibwawo ebyo byebimu ku byakavaayo gavumenti yamaze okubeera ng'ekkiriza nti egenda kuvaayo ennyonnyole ku bantu bano ababuzibwawo sekinnoomu omu ku omu naye ekyebuuzibwa kino kye boogedde banaakituukiriza kubanga bingi bye bazze nga basuubiza bye bazze nga boogerako naye abantu bano aba gavumenti ne batabituukiriza ku mulundi guno ddaddala twesige paliyamenti nti amaanyi weegali abasajja bano banavaayo ne batwoleka
ekikwata ku bakwano baffe ne baganda baffe ababuzibwawo nga tumaze okulaba nga amagye ge gamu kugawamba banna Uganda bannansi ate balina okubeera nga bakuuma ate bano ne bababuzaawo n'okubanyaga ne babanyagako omusimbi gwabwe oba oliawo ate abamu ne bababuzaawo n'okubeera nga bababuzaawo kale kankusaba n'obwombi fiine mu mukwano gwange ampuliriza ogimpeera ekigalo era mpya kankusaba osubscribinge ku mukutu gwaffe kimanyi tutambula ne hajimiti omusomi w'edduwa enamba yeyesembyeko 15 15 bubanga oyina ekizibu mukwano gwange tolonzalonza kona ku hajimiti genda ewuwe genda ewuwe wa hajimiti mugambe njagala kujja wuwo ndabewo onsomererawo edduwa kubanga munnange tomanya mu nsi muno mutambulira ebintu bingi ebitukako naye nga twetaaga obukuumi bwa Katonda kakati nno nze AK Master omukutu gw'omuntu wa wansi kankusibule nkwagaze ebirungi ebikira obugulu bw'eggongolo tusabe Mukama Katonda ensi yaffe tulwane ffenna tulabike nga tugikyusa naye mbasaba mwenna mwenna amasimu gammwe mwawulidde ebikwata ku simu cards mugende muverifyinge amasimu gammwe muleme kubeera nga musalirwako munnange oba oliawo mufirwe akasente kammwe.